Turi, de Maniema, de Kalemie, l'occasion de sentir cette paix. Mais nos voisins, amis, ennemis, ne nous ont pas, ne veulent pas que cette paix revienne, que le Congo puisse se développer comme elle se développe chez eux. Vous pensez que chaque fois nous serons attaqués et laisser l'ennemi M23 circuler librement? On a pris une décision, ensemble avec l'équipe de l'état-major, de dire nous allons lancer les opérations d'une façon farouche. Je le dis bien, d'une façon farouche. Bien sûr, les gens disent non, les résistants, les Ouazalendo n'ont pas la force de déloger les M23. Mais je dis bien, nous allons les déstabiliser, les redéstabiliser. Nkwaniza ugwe mukwano gwafe atugubira nga kujukiza nti subscribe alite wirebile kunyinga kadde osobola kufuna notifications bulituleta videos empya oluvanyuma lw'okuweebwa essaawa 2 munya zokka abatuusi batandise okubanga batibwa abamu ku bakongo abogera olunyarwanda era nga aba tribe eya tusi bongedde okubanga batibwa bubi nnyo mu province eya Maniema ngabiri mu mukaga machi 2023 mu kitundu ekya Maniema province Kabambale territory Salamabida sub division abamu ku bakongo abogera olunyarwanda era nga bano bayitibwa batusi tribe bazukusenga balumbiddwa abamu ku bapoliisi mu kitundu kino era nga kigambibwa nti tewali njawulo wakati waabwe nga bagamba nti tewali njawulo wakati w'abantu bano n'abayeekera ba M23 abali mu kuvaana mu North Kivu kakati ne bagamba nti abantu bano si bakongo wabula Banyarwanda era nga beetaaga okuba nga baddayo ewaabwe okutandika ku Sunday ku makya ku social media ez'enjawulo wabaddewo videos ezitiisa ez'enjawulo ezavuddeyo nga ziraga nga abatuusa abasajja babiri omu nga omutwe gwe baagusazeeko omulala nga baamutadde ku kipiira nga baamutadde baakyokyezza ne bakiteekako omuliro ne bamusibako era nga bamuvuma aboogera ebigambo ebisoomooza ebigambo ebibi ennyo nga bamulangira kati ettemu lino lyatandise okubanga abantu bano balumbibwa abakongo bano aboogera olulimi olunyarwanda mu provinsi eya Maniema era nga ekikolwa kino eky'ettemu kibaddewo okumala ebbanga eddene mu kitundu kino ekya North Kivu ne South Kivu kati olulumba luno okubatuusa abakongo luno mu kitundu kino ekya Maniema kizeewo oluvannyuma lw'okwekalakasa okwaliwo nga biriya nga guno omwaka gwennyini mwezi ogwokusatu nga 22nd era nga kino okwekalakasa kuno kwali nga kwategekeddwa abakulu mu bitundu ebyenjawulo mu province eno ne mu territory ya Kabambale Salamabida sector mu bigambo ebibi ennyo ebitiisa ebigambo ebikyamu ebigambo abantu bano bavuddeyo ne bagamba nti abekalakasi nga bagamba nti abatuusi bano babeera mu kitundu kino ekya Maniema province tebateekeddwa kubaawo era abavaayo ne bagamba nti mu ssaawa 2 munya zokka babasabye baddeyo mu ewaabwe Rwanda era nga bongerako ne bagamba nti we batakikola bajja kufuna omusaayi gwabwe gwennyini era tebageza ne babanenya kakati mu kusalawo kuno abakongo tribes zino ez'abakongo ezibeera mu bitundu bino bafuna omukisa okuva eri bagavanaz mu province eno security forces omuli amagye aga FARDC ne poliisi yennyini era some of the organizations zeegatta mu kwekalakasa kuno kwali kutegekeddwa abakongo ababeera mu kitundu kino nga batandise okubanga bakola olulumba ku bakongo abatuusi ababeera mu kitundu kino era nga boogera olulimi olunyarwanda oluvannyuma lw'ennaku nnya ng'okwekalakasa kuno kutuuseewo abapoliisi bavuddeyo ne balumba abapoliisi okuviira ddala mu Salamabida sector bavuddeyo ne bakola olulumba ku bano abakongo aboogera olunyarwanda era ne bagamba nti
nibagamba nti abantu bano si bakungu batekedde okuddayo ewaabwe baba se era nga ne basanyawo n'ebintu byabwe. Kakati okusosola kuno mawanga n'ettemu lino against the Tutsi Congolese mu Democratic Republic of Congo kweyongedde okubanga kugenda ku level endala, era kigambibwa nti abalaba ebintu bino ebigenda maaso bakkiriza ne bagamba nti wandibawo genocide against Tutsi Congolese, era nga kino kyandituukawo nga bwe kyali e Rwanda mu 1994. Stay tuned.